Atematu shecranes yeyongedde okubanga etabuka oluvanyuma lw'okubanga ate omukyalo ono eyawangula ekyokubeera shooter omukyalo oyo amanyiddwa nga Mary Nuba Chadachi matu okuvaayo nabanga alabula government nagamba entuyo zaffe zonna mwe ate omusimbi mugwezibika fene tubeerawo nga tubonaabona. Omukyala Janet Museveni yavuddeyo naye nabanga agezaako okuba applaudinga abakongresi congratulations okubanga basobodde okubanga te mwatu batekawo performance yamanyi wali mu New Zealand okusobola okubanga bamalide mu first 5 world series aba shecranes abegwanga area Uganda naye omukyalo ono Chalok Mary Nuba yazemu nabanga ate atabukira Janet Museveni yavudde nagamba nti mama webale olwobubaka bwotuwadde oba okutuyozayoza okubanga twasobodde okola obulungi wali mu New Zealand mu mpaka ezo kubanga ate tukola oba mpaka za netibolo na ye mumbere yo twetaaga ekisinga ku bigambo ebigambo mwetugamba bingi ebigambo mutuyoza yoza kitufu na ebigambo tebigula mata era mumbere yo omuwalo ono amanyiddwa nga Mary Nuba yayongedde n'agamba nti abaana bano benzanya nabo ensero bali mu kustruggolinga famire zaabwe ziri bubi teri yadde tebalina yadde n'ekikumi naye ng'ate mwatu bagenda saidi za wali bagenda mawanga ag'enjawulo ne baba nga bateekawo omutindo eri eggwanga okusobola okubanga buli wamu buli muntu asobola okubanga amanyi kye bayita eggwanga erya Uganda bawanika fulaga eyeggwanga erya Uganda naye nga mwatu ne famire zaabwe tezirina kye zifuna. Omuwala ono ayogedde ebigambo bino ne bikwasa abantu n'ennaku yakakasiza n'agamba nti twetaaga okubanga tuyina akasente ke batuwa twetaaga okubanga tufuna akasente olwa efforts ze tuteeka naddala muzannyo guno okuyiwawo biri making a sure anti flag ya Uganda ebera raised waguru eyo ne bagamba abantu abenjawula abavudde ne bakomentinga ne bagamba anti surely you deserve better and ozo ulira omu yavuddeyo nagamba anti not this government they all care about is posing for pictures after you guys have won things na yongera kakagamba kazibwe nyoti embwezo omulayavude na gamba anti good we no longer a generation to listen to words we need action z ndozo ulira ate omulana gamba anti netball in Uganda should be made professional as soon as possible not all girls will sacrifice their lives like Mary and her compatriots for a nation that only thinks of them when they win it's not us who took them out to the world it's them who took us to the world noza owulira abantu ebigambo byebogera bigambo bisongovu erina ddala government ku nsonga yokuba nti ate aba shecranes basiba babaliisa bigambo naye ng'ate bo bambi embeera mbi nnyo ng'omuwalo no we are raising the concern eno tulinze tulabe ki ekigenda okukolebwa kasita ate mwatu atayisibwa mu droni omanyi ebye Uganda bizibu. PROJOURN media like inga commenting inga and also subscribing.